Anderson Burora nga yamyuka RCC wa Kampala Rubaga okugumbula abatema emiti asinzidde namungona ku mukolo ab'ekibiina kya Uganda Nursery Operators and Gardens Association Yinoga nga kino mwe mwegattira abatunzi b'ebimuli kwosa n'endokwa z'emiti kubalayiriza abakulembeze baabwe abajja. Ng'asanga omuntu ajjawo omuti ateekewo ambuleera neneebuuza abantu balowooza batya. Katonda yakuwa ekisikirize. Atego chijawo teke wambulire. Olagame nti emiti gikola kyamanyi okutangira embuyaga eyandiyonoonya amayumba kwosa n'ebintu ebirala ebyetoolodde abantu. Wempewo bwejjanga nnyingi ejja waliwo ebigirwanyisa nga bwekendeera ki amaani. Singa eyita mukyererezi ekitaliiko kigiyamba kukendeera amaani. Byo byowulira nti ekyalo kyonna kyakoze ki? Asibya bayunoga okwongera okusomesa abantu obulungi obuli mu kusimba emiti egy'embala kwosa n'egy'ebibala baleme okusimba okunyumisa obunyumisa empya zaabwe. Badde nsaba mu mirimu gye muteekako amaanyi mwongere okuteeka amaanyi ku miti egy'embala oba gino emiti egy'obuwangaazi. Ekyokubiri nga muwa amagezi abantu abasimba compound mwongere n'okuba wa amagezi ku kusimba emiti. Partners in this issue of protecting the environment. When it comes to your trees that you sell out, they do help in cleaning the environment in one way or the other. So meaning that you and us, the enforcers of environment laws, we are real partners, we need to work together. Ate IP Kaliza abasabye okusimba emiti okwetoloola Kampala era n'abasaba okwongera okwagala obutonde. Njagala mbeere ba messengers to fight against encroachers. Abayingira bayiwamu ettaka bagala kuzimba. Pire Ssenyonoga yalayiziddwa kwa pulezidenti w'ekibiina kya Yinoga yeemye okutuukiriza obuvunaanyizibwa obumuweereddwa era n'alangirira enteekateeka ze balina okwongera okusisa obutonde bw'ensi n'asaba n'ebitongole bya gavumenti okubakwatizaako. Tuyina enteekateeka y'okugenda mu masomero kubanga tugamba nti obutonde bw'ensi olw'okuba kutandikira ku muntu gwe. Tugendagenda mu masomero tusobole okulaba nga tusomesa abaana abo aba primary ne secondary ne universities obutonde bw'ensi buyingire mu bo. Noliyat Namagembe yakusakidde gure lino.